Alan Sewanyana waliwo abangambe nuwa mtu Alan Sewanyana lwaki tafuluma mukko kino ekintu kya mirundi ebiri era bannaye Alan Sewanyana bw'afuluma n'atadda kibanga ekiraga nti ddala omusango yaguzza kwegamba guno omuguwa guliko ebitutwa bibiri either way yonna gumutuga naye ebintu bya Alan bino mujjukire bulungi Alan yali ayagala okuvuganya ku ntebe y'amagogo abantu abamu ite badde sagala bigenda mu nnyo deep naye ekintu kya Alan Sewanyana nze mpaka kati nchebuuza ensonga yatekesa Alan Sewanyana ku kesi ya Segirinya eyo kubanga their target was Segirinya not Alan Sewanyana target ya state musango ogwo yali ya Segirinya Alan Sewanyana bali bamugattako bugasi kumukookerako bati naye era bw'otunulira factors ne weebuuza kye kyandireetedde Alan Sewanyana omugatta ku mugenzo na lebo Segirinya Muhammad ku kesi eyo kozera Alan ne Segirinya sibe baali ab'omukwano ennyo ebyaddala era omukwano gwa lebo Segirinya Muhammad ne Alan Sewanyana gutandika wano bali mu parliament omunyinyitivu gutandika wano bali mu parliament naye ogenda ne weebuuza n'ogamba nti kiki ekireetera Alan Sewanyana okujja omuteeka ku kesi eno nze I think either Anita Amongo n'omwami we Magogo kubanga Alan Sewanyana oyo ye ya exposing Magogo mu issues za FIFA tickets World Cup oyo bayali luddawa muzijukize mwalo World Cup oyo Magogo mu yatundira ticket olwo ticket ze bagaba nga zigenda kutwala bana Uganda for free abamu ndowooza oba bakungwe eno mu kitongole kya FIFA Magogo ticket sezo nazitunda omuntu yazikusa ensonga ezo yali Alan Sewanyana era discussion eyo nejja ne ku floor ya parliament Alan Sewanyana era yali yegwanyiza okubeera FIFA president kati I think embetebezi eri ku Alan Sewanyana eyinza okuba erimu Anita Amongo emabega World Cup Brazil webale kubeera mu kirasi mwana wa mama njagala nnyo baganda bange abanzijukiza bati kwana ffe buno bwongo munnango olusi twerabira katulaba nkuleetera logiki ali emabega wa Alan Sewanyana lwaki Alan Sewanyana atuuka okugattibwa ku kesi eyo kati nze I think omutwe omukulu oguli emabega wa Alan ye Magogo ate ffenna tumanyi Magogo backup agijjawa nkakudiremu olwaleero firimu zizo nazo laba ku Alan Sewanyana ayina okubanga azipika emabega ye Magogo nkukambe bana abasajja basigala n'akakuku ku mutima Alan yalabisa Magogo onfuna bulungi nnyo yamulabisa tatate Alan abadde yeegwanyiza entebe ya FIFA president omanyi Magogo awo nawe yafuulawo bwakabaka teri kukyukako teri amusinyako ku ntebe eyo yenna agezako musinyako ku ntebe eyo afesinga bizibu that I think ndatonna bakujja ku kya missions I don't think kino waliwo firimu nnyingi nnyo maite kintu kyetaaga kutula bwoti n'obala kati olwaleero olaba Alan oluvannyuma lw'okuvaayo n'asindika sayinizi ng'alinga ayagala okwogera ekituufu otandika okusimaasima ku mazima kubanga buli w'otandika osimaasima kesi eyo ekomawo mu lujjudde mu bantu abantu batandika ogiwa attention ne baddayo ne batandika okwebuuza ebibuuzo kati Alan Sewanyana ke yakoonyeekaawo bw'ati abasajja ne bapapala omu n'avaayo n'agamba nti ayagala n'agenda mu kkooti kutwala Alan Sewanyana mu kkooti ne His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert then kye babadde balina okukola ge omulamuzi okuddamu omusango ogwo mu bwangu then Billy Vumbuka alete charge endala agislapping Alan Sewanyana it's a sign of indication nti gwe tukyakulina mu ttaano wopapalira bwoti n'ogezaako kutagala wonna wootagalira bwoti tukufuna state weto bwekola that's how a mafia state operates yes ina mugarozi nkutumiddeko Venita nkutumiddeko okisiba so kati nze nkubiddeko bubbizi empalana ya Alan ne Magogo tesobola kuggwa it can't muno yeggwanga werituusaawo kije tubagamba gwe omukono gw'aba mafia eno government eddukanyizibwa ba mafia a group of cartels
Okitegeera. Katumba adanga amagogo ajja kuvaako mpira si politics. Ate mwamujjako ddi. Mwamujjako ddi. Katulayo ndaga ani ayimiridde mu magogo. Mumpe. Buli agezezzaako yimirira magogo ng'akola bw'ati. Buli asinyako bw'ati. Ng'amutema. Olwaleero mbuulira ani asinya mu ntebe y'amagogo. Munayenze kambabulire ekyo statement gye mukola nti biri bya mizannyo si politics. Politics ali buli wamu. Politics alwaningibwa buli wamu. Okulaga nti politics alwaninga buli wamu kana akakyala akali ka chairman ka Uganda Netball Federation akakyala ako walaba ebyakatuukako gokulaga nti politics tunulya na appointments engeri gye zirondebwamu. Kati Minister of Education omukyala Janet Kataha Museveni wamulabye waliwo olukuŋŋaana lwa agriculture naye ina Minister wa agriculture ni Honorable Janet mukyala Janet Kataha Museveni gwe bayise ng'omugenyi omukulu era okulambulula bulungi okuddukanya olukuŋŋaana olwo naye ono Minister wa byanjigiriza naye eri bali mu bya bulimi oyina Minister wa agriculture ye talina gugendamu. Okategedde. So you cannot separate politics from our day-to-day lifestyle. Politics ya governinga buli kimu kyonna. Politics ya runninga buli kimu kyonna. Mwewale nnyo embeera ey'okugamba nti politics mumujje wano mumujje politics muno simanye politics mumujje mu ddiini simanye gwe toyogera ku ddiini kati kankubuulire munnange politics n'eddiini biri biki. Kino leero kijje wano ogenda kunyiiga niyiga mazima kuba leero gwe mulamwa gwa leero gwe tuliko politics n'eddiini biri biti. Ate naddala wano ku Africa ku lukalala lwa Africa ba dictators abasinga bakozesa nnyo eddiini eno okwongera okufuga abantu baabwe. Because let me give you an example. Eddiini yaleetebwa muzungu wano. Njagala tugende mpola kano ka discussion nja keetaagako ffenna tuka discussing. Eddiini ogiraba. Eddiini eno yaleetebwa bazungu ne bagireeta wano ku Africa. Mu byonna abazungu kekiri nti abazungu be baleeta eddiini wano. Abazungu bandibadde batinkiza nnyo n'eddiini ewaabwe. Era abazungu bandibadde be basinga okuzimba amasinzizo ewaabwe. Nfuna bulungi ninawe nkuleeta. Omuzungu ono eyaleeta eddiini wano mu Africa. Olwaleero waaba ayagala okuddizaako Africa nga ayagala ogidonetingira ayagala okugiyamba. Omuzungu ono tajja kuzimba kanisa. Omuzungu ono ajja n'azimba essomero, ajja n'azimba eddwaliro, ajja n'asupportinga mu mbeera mu byokulya nutrition, ajja n'asindika eddagala by'ebyobulamu. Nkutunuulira ndi kukusigira ekifaananyi omuzungu eyaleeta eddiini wano. Bwagamba nti kati njagala kuddizaako Africa, njagala kuyamba ku Africa. Okiwuliriza? Ajja wano atandika kuzimba malwaliro. Pamu kutumiddeko manyinaze. Kana akaleero bagenda kunyiiga. Batabani ba Katonda, baganda ba Yesu. Bagenda kunyiiga olwaleero naye tewali kyakkola. Twabagamba tuli mu revolution tuli beetondera maaso ate n'amazima mugenda gategeera. Nabagamba olwaleero ngenda kwogera ebikunyiiza naye ojja kuddayo tule wansi ogamba ekisajja kinnuwa mutwe ekyo kyayogedde amazima kyayogedde ebituufu okugeza bwengattagatta dotisiwe nti ekisajja kyabadde kituufu. Amanyi mwabamu mulooza ffe tetusoma ku Bayibuli. Nze nakola CRE ku O level ne mukola bulungi nnyo. Nenzija kwekesi nenkola divinity. Ne muyitira nno ddala. Bulungi. Kitegeeza nali nsoma ku Bayibuli eyo. Nsobole okuyita. Kati mwana wa maama eddiini n'ebyobufuzi
biri ebi biri bibiri biti katugende wano omuzungu yaleta eddiini wano bwatuuka okwagala okuddiza abafirika eno n'okusindika obuyambi tabusindika mu kuzimba makanisa oba masinzizo. Omuzungu ajja n'agamba nti Kapchorwa kanteekeyo eddwaliro missionary hospital ebeerewo esobole okujjanjaba abantu ba Katonda. Omuzungu asobola okujja n'agamba nti muno temuli ssomero, essomero eryo kanditeekewo liyambe bantu ba Katonda bano bamufuna mpola abateesobola bagende ku ssomero eryo basome. Ayinza okujja n'agamba nti kakati ndabye muno temuli mazzi gali kiriini kantandikayo ka project ak'okusima borehole abantu bano bafune ku mazzi. Ofuna bulungi nnyo ekyo bw'aba kibaliriza najja n'agamba nti kakati ngenda kutandikawo ka project ak'okuwa eddagala. Okiwuliza abantu bano ab'omu bitundu tutandika okubawayo ku ddagala oba butimba bwa nsiri oba ddagala lya siriimu oba ddagala lya kafuba. Kati katudde wano ku Afirika ewaffe ife abafirika wano omufirika ayinza n'okutema ejjambiya ng'oyogedde ku ddiini. Kakati ffe wano mu Afrika amasinzizo ge mangi okusinga amalwaliro okusinga amasomero. Worst of it tulina ne ba government officials yatuka kwekise n'agamba kati nina okuddizaako ku bantu bange nina kuzimba ki kanisa nina kuzimba sinzizo. A case point katutulire wano mu Uganda. Mu ggwanga lya Uganda wano mwawulidde bulungi Thomas Tayebwa deputy speaker yazimbye kanisa ewaabwe Mitooma. Sam Kahamba Kuteesa politician government official eyaliko minister for the past 25 years 20 years to 25 years naye we yaddizaako abantu be